Prokwira sabbiti na bakulu wa masuru guba nanyini na wega chamu chivine chibagata. Chi National Private Education Institutional Association in Uganda. Baveo ni wategeza nga ibagendo suru mwini mguwa besinga gaminte kumi apteka ibagine kila visari. Ibaino kusaba zade. Obita suka mituano nkaga. Kukaba mbanti katuumure, tukule vidala. Kubanga tulino kusobozi. Mai ndieno huku amagezi gana gakola. Ukutani kesomero. Gakola ne business yendala. Banawi ya ufuzo mwini mbaka wa makuta south mpara mitie kwa Yusufu Nsimambi. Wamuna Joseph Sewungo waka lungu waga amanti government esanye soke yuge na bakuluba masumino goba nanyini. Olubali ukiwa leta amateka. Iyo sekta zo na government inoku zitu mwamba. Ega niti kata kusawa tugeta haka. Abantu tuwa yambi dewa. Tuwa jie kuhu soro. Wawa zimba. Wawa zimba tuwikendezeza. Ni baba anga school fees. Tezinji giriza. Mtu wa ulijo. Ate tezinji abantu mu business. Kwa atavya. Wawa tuwe wala sente mabank. Nibate kaya mayumba gawe. Neugula mubu wawa. Bazimba masomo kakati ya biragiro ubyo tebijja kukola kwange biragiro binyigiriza buli rudda gala okuteka emi ebisale bya masomero ebikwatagana na masomero gonna osoba kuyita abananyine masomero kutula nabo omanyi lwacho basaba sente ezo bo batudde ne basalawo sente kakati wala masomero agasasula emitwalo 10 mu Kampala abiri gagenda kulinyisa gadde ku nkaga wazi wasazeo. Seunga wade government gabuwe kulenga government jinebu ya diye kulange duka hivyo njigiliza vyo na mugwanga. Ora mateka gayo, luga joku kukola. Government nga ya gala emisa esente za masomero zike. Esoke de kununo ya ayo obote jiyarika wano. Amasomero government ya gawa angemele, ebijanjaro, buto, sukari, nebidara. Erange teka hivyo kukola masomero zoeta scholastic materials. Zona, kitegeza bokole ebyo masomero ku wa private ayina kusala busazi sente kubanga gwo musingo okulabirira amaki amasomero negati ekiriwo amasomero ga private ge ga determining sente za government schools banira bagamba nti government esanye so kesale ku beyi ebintu ebimu bikozeswa ku masomero wamone emisoro reyo ketandike okanga vula biki ebirya sente jako gamba nti amasomero guno gasazeko ku masanyalaze basasulenga siringi bibiri buli unit then ogame amazi musasule siringi asatu then siweji kistens kasi jya mutu alaga you never to bisaze no wungu musalike be nemu batula butuzi atete lichi kwa sana ku ngaba ntu bali mu ministry of education ngamanye chokola nindi bata wa magezi matufu kubanga batu buli wongo sinayi cyane bade nyizokora ko kugiye misoro ye kanika aba masomero ga private kubanga nkaga ku buri kiko irengigiriza biri mu mikono ya abantu ba buri kiko bogati obatadde ko ekifuwa ne bava mu business ngate gwe tuna masomero go zimbi obako ku kanyanga government obo nyigiriza musadde na byangigiriza bya kwanga bino nsibambe atusantegeza nga government bwe tasobola kuba bilage ku nzuko nyi mirimu ja abantu se kinomu ngebyo kulagira obulagizi tebisobola kumulaga kola mtu yazimba somero lye nga ye business ye omulala akola chuma chukua bunga omulala asubula mwani omulala asubula bali bakante kakati buli mtu yasalo business ye nga jasazeo atenga te wamugamba nti business ojingira mu ogenda kwa kulizo kwa kulizo nza bole ta ku business ya mtu abu obo lina kuogera na ye alabe mbeera bwe tambula onirase government lekaba zade batesigaye na bakulu ba masomero kubisale olwasobola okuteekawo omuwendo omusamusaamu ndowooza yandibadde bakwatagana abantu na bikikwatagana okukwata stakeholders omuli gavumenti bananyini masomero n'abazadde ne tufunayo ekintu ekisamusaamu ekifo ky'okuwa ebiragiro ebiragiro tebijja kukola kubanga byo gavumenti erina masomero bewaako biragiro Haruna Luwangula Delta TV Amasokolo.